abali ku NBS TV mwebale nyo mwebalire dala mwina mikonjo afe abagenzo maso nokulaba lunch time sports update nate kukadde kano kenyini nange Alan Sowanya no msaji wa wino ngaulicho ngamba tusake byemizanyo byomugwanga Uganda atera mpuzi ne wali ewelwe gwanga mwebale nyo mwebalire dala mwina mikono jange abasobote okwera ku program eno abali mkulie chemisana yonaje musinzira ku university makerere mwebale nyo mwebalire dala mikono jange mwina mpise mukao katini na henga abantu panda ganti mbutufu programu eno bajibera ko atinange ngajiweleza munange nabanja galira dala mugamba chimwe na mikonjo yange kale no ankutegeza anti no ngabutugena maso ne enteka teka za fe za okutambuza owakabi ku NBS TV tugamba anti no genda mu message yo uandike chigambo wakabi teka wakabanga teka oye na goloza anti mbutufu wera ku NBS TV ye mbutufu yo mukwabo abasinga kubezako oba bosingo kuagala ku NBS TV ngandala bakuweleza kumpeo usinike message yo kunambi ya mnana noti noti mwenda nga tukubuza ne kibuzo nti program yo ya at in music ani ajikuweleza ku NBS TV ngabulijo pozi njagala kutegeza nti no encha tuli wali kama ocha kusawa sikena kupera mnano gwe misana wetugendo kubera okali no manyi nti no naba imbibanja bana batuwelekezeko tujja kwera ngensonga zino tuzitambuliza dala abulunji nyo dala onako lalero lije gwanga Uganda nate egenda kweranga edamu nate butokutojera eranga empire ejiyo miyitirivu bungi lije eno eyegwanga eya Uganda emanyiddwa nga FUFA Super League nate egenda kweranga ezanyibwa wakati mu mbeera eyenjalo kubanga jukira nti no timu yaffe eyegwanga yatandise okweranga eteeketeekebwa okusobola okutunka obulungi mu pakeza sekafa ate na mpozi gino gyempiro olwaleero egisembayo lije eryokewo omulemu ate ekomewo ngenaku z'omwezi 14 December ng'empaka eza sekafa zimaze okomekera zwa kubanga ngabo manyinti ebimu kubisawe bigenda kuwera nga bikozesebwa clubs teams zino ezamawanga okutendekebwako atera mpozi n'okuzanya mpira ejenjawulo mu bisawe nadala ekisawe kyenambole ekigenda okukola ennyo atera mpozi n'abasambi bangi kwegamba n'enteekateeka yonna labikanga ejja kubeera ku saidi eyo naye nno wakati mwecho olwaleero Police FC egenda kutuuka ne ttiimu ya KCCFC KCCFC bwe wangula mpira gunebelinya ku nteko yemeza ya lije gwanga Uganda ateno police bwe guwangula naye besobodde okuberange ebukabuka koko bami ku bifo esobola okuberange egenda mu kowali katini waguru wabo abasalwako ekintu kyenoza nti no mukuru timbe agenda maso n'okutendeka timu ya police asobola lu nnyo okuberanga akikola wanga police inamuko kubavubuka abwera ko dala in fact nawulide ndine mulyanga kanu kutimu ene yakomyo ngageza ako kuberanga abasambira naye ngageze nyo ekigenze wala naye nga manyiti fitness omtennis timba ajja kuberanga ajumukwesa bulungi asobola kuberanga ajja mu timu abalanga Sulaiman Lwanga nabo bakomyo ku timu kubanga juzi yali munamuko kwa timu kubuvume kuvune nadala ku mpira gwe basembye abapolisi okutunka eri ebuyikwe kale no ekyo kyekimu ku bintu ebyenjawulo polisi jukira nti ajevudeka okati ninga bolengera mukuru timba awo agenda maso n'okutendeka abamu ku bavubuka timbe yakwata abavubuka n'asobola kubayola yola kubyalo ebyenja olukubanga jukira nti polisi yalangirira lwatu netegezanga nate buli muntu ye naye naye na ayagala okusamba omupiira bwalina okugenda ku polisi era bwatu natandika okubeera ng'alonda muko ku bavubuka abayinza okuba nti mutuufu basobola okubeera nga bamusikiriza olw'omutindo gwabwe kale nno abavubuka abo bennyininnyini timbe agezezaako okubeera nga abakwatako era ensonga lwaki olaba nti kati ku mupiira guno bwe bagenda okubeera nga batunka ne ttiimu ya Kampala Capital City Authority FC balina okubeera nga bakyusaamuko ebintu bingi omuli n'omutindo gwa ttiimu eno naye nga tukimanyi bulungi nnyo nti etimu eno liji y'omwaka guno ebaddemu ebbugu mulingi era lyensuubira nti likyalimu abamu ku basambi abaze bayitaayita mu poliisi ba Geoffrey Maasa abavubuka ba Martin Muwanga abavubuka abawererako ddala ba Simeon Masaba abavubuka abawererako ddala Yusuf Kinene abo bonna babadde basambi balungi kati nimanyi nti ttimba era asobola okubeera ng'aleeta abavubuka era abalungi ne basobola okusitula omutindo gwabwe ttiimu yaabwe n'esobola okubeera ng'etambulira ddala bulungi kubanga ekyo kyeyakola kyali kirungi nnyo omunaffe wa Police FC Police esambye empiira egiwererako ddala mulije gwanga nenga mbutuufu ebintu tekoze bulungi nnyo kusobola kusikiriza nate ngabulaba omutindo gwa clubs amalala okuli ttiimu ya KCCFC okuli ttiimu ya Entebbe FC okuli ttiimu ya Banafe Sports Club Victoria University tena kubwayo mupira wa de Uganda Revenue Authority Composite Teams endala kale no manyinti echi nacho tuino kubiranga tudamu nate okubiranga tuchetegereza muko twabengeri teams zino jezinzo okubiranga natira mpoze nazo zifumba vuma mu team ya KCCFC nayo erwana kubanga mpira gubasembe okutunka ne KC ne police bagwa draw MM era kakati tuchimali bulunyi nnyo kati kumulundi guno bayino kubako bingi bayinzo okubiranga bachusa wakati munteka teka eyo muzanyo gwo mpira wanumuliji yegwanga natira mpoze yegwanga lya fe
ya Uganda. Nyenge mpira emirala mingi ogwa police ne KCC guli Lugogo mugende mulabo mpira guno gwa shilingi 13 zokka eri abantu mwena abanala ba kumpira guno atenga timu ya Simba Sports Club yobwetyo ya kutunka ni timu ya Water Ebombo atenga Masaka LOC egena kuwela ngetunka ni timu ya Masaka kusaidi yeri Masaka gumnange agena maso na tele mpozi na ukulaba wano program eno ya Lunchtime Sports Update. Timu za mwanga agenja ulo zita niso kuwela nga zituka mwanga Uganda na yenga jukila nti Somalia yensi ya soko kutuka wano nga yete kera tekele mpaka eza Sekafa. Somalia no enamuko kunchuka chuka mkachiko kayo akibye chikugu edo mtendesi abada atendeka timu ya Sports Club Victoria University Samu Simbwa wakole saka sera kano okwekole la kasente nga bwagena masu nukutendeka timu ya Somalia okusinzira kunteka teka ekole buwa banafe abe chitongole oba embase eye gwanga ya Somalia. Mnabwe chitio Samu Simbwa wakutendeka abavubuka bano eranga ebanga lyagenda okumalanga batendeka wakusasua ensimbi obukadde musanvu n'ekitundu obwensimbi zegwanga Uganda wakati mkalufu weno okusuubiza okwamaanyi okuyamba timu ya Somalia okusobola okwetika ekikopo kino ekya Sekafa ku mulundi ogusookedde ddala. Wabula Samu Simbwa bwabadde ayogerako n'abamuwulire nga timu kibuga Kampala ategeezezza nti omulimu gw'okutendeka timu ya Somalia muzibu nnyo era akakasa nti nno gujja kubaako n'embeera eyobuzibu kubanga abavubuka aba Somalia bangi babali tebasamba mpira gwa maklabu eriyo waabwe olw'entalo ate era mpozi abamu ku bo basobodde okufuna wano mu Uganda era nabo tebasamba bulungi mu liigi ya wano kale nno akakasiza ddala nti mutuufu gugenda kubeera muzibu nnyo nnyo naye nga agambye nti ajja kubeera nga agezaako nnyo okulaba ng'akuuma omutindo gwa ttiimu y'eggwanga lya Somalia ate era mpozi agiyambe okusobola okusukkako ku we badde eyita oboolyawo agitwale esobole n'okubeera nga yeetika ekikopo kati wano bana Uganda ubagenda okulabira obukodyo bwa Samu Simbwa kumanga ebanga lyonna tubuze tugamba nti Samu Simbwa ono yali badde abeera kochi wa timu ya Feegwanga gwe tubanga tulonda mbawo wano bawaka naye kakati kagenze ku timu ya Somalia etalina na kyeyina tomanya ayinza okubawo omupiira abantu najja abakubira omupiira okukakana nga Somalia etandise okutufuukira etabu etugenze paka ku semifinal bowl yao ne ku final kakati yao Bobby Williamson ajja kubanga naye atubuulira kubanga ye kati buli kimu akirina obuulyawo ku ttiimu eyaki eyeggwanga naye ng'empaka eza Sekafa zigenda kubeera nga zitandika ku weekend eno wali mu kisaawe e Namboole Uganda bwenaaba ettunka ne ttiimu ya Kenya era nga ntegeddeko nti waliwo abantu batandise okubeera nga bagula tickets ze tugenda okutandika okugaba olunaku olw'enkya mukulu Lukwago wa Kira Young yaguze tickets eziwera ddala ku mpiki 10 ze nina okubeera nga ngabira natera mpoza abakyala bagende balabe empiira naye nga ekyokyo mujja kusooka nga kuddamu bibuuzo ebikwata ku ttiimu ya Kira Young kati kozesa olwaleero paka n'enkya ngo wetegereza buli ekikwata ku ttiimu eya Kira Young osobole okubeera ng'oddamu bulungi natera mpozi ebibuuzo ebyo wamanga. Onaku lwaleero empaka z'ekikopo kya klabu empangu zikulu klabu laaya zigenda kubeera nga zizannyibwa naye nga sinagenda eyo njagala okutegeeza nti David Beckham emunyenyi omupiira wali mu ggwanga lya Bungereza era ng'omusajja ono abadde asama omupiira gwe wali ku sayidi y'eggwanga ya America kale nno onaku lwaleero avudde mu mwasi bw'ategeeza nti nno ku ttiimu eya Los Angeles Galaxy alabika nga alekeddaawo okubeera ng'agisambira natera mpoza omupiira. David Beckham agambye nti bw'otunuulira ebbanga yemaze nga nsambira ttiimu ya Los Angeles Galaxy manyi nti esanyu n'omukwano gubadde muyitirivu okuvubutuka mu baagizi ba ttiimu eyo naye nkakasa nti bwe tuba nga tutunuulidde ebintu bino byonna nga ebigenda maaso n'okubeera nga bitambula yesaawa nange ndeke omupiira guno nsobole okubeera nga nkwate kubo okugenda ku sayiti endala. David Beckham wanyukidde nate nga y'omu ku bavubuka abasinga okubeera nga basamba omupiira ebbanga eddene era nga akumye omutindo gwe okuva lwe yasambira klabu ya Manchester United paka ku Real Madrid ate wamu ne ttiimu ya Galatasaray ya ttiimu ya Los Angeles Galaxy wali mu ggwanga erya America. Bulabe ebyafaayo bya David Beckham wano nno wagambira nti ayagala kunyuka mupiira gwa klabu naddala nga anyukira mu ttiimu ya Los Angeles Galaxy gukulaga omusambi omukwabo ababadde n'empisa ate omusambi omukwabo ababadde n'omukisa ogw'okufuna akasente ate era jjukira nti nno ye musambi asinga obugagga mu nsi yonna olw'ekuba nti nno akuŋŋaanya sente mpirivu obungi mu eyo ttiimu ya Los Angeles Galaxy kugatta obulango ate era azikozedde ebbanga ddene n'aziterekako kale nno David Beckham bw'abeera ng'anyukiddeawo kijja kuba kirungi eri obulamu bwe kompozi n'abafamire ye naye ng'ategeeza nti waakusigalayo mu ggwanga lya America nga bw'agezaako okubeera ng'atambuza emirimu gye kompozi ne famire ye okugirabirira obulungi mpola mpola naye nga tumanyi bulungi nti David Beckham ne ku ttiimu y'eggwanga erya Bungereza gyevudde kawo katini yanyuka omupiira oluvannyuma lw'okuba nti teyayitibwa ku ttiimu y'eggwanga ery'eggwanga erya Bungereza yagenda juzi mu mpaka z'ekikopo ky'olukalu lwa 12 mu 12 ate era ne ya Olympics.
Ngamude keyo njagala kutegeza nunti abasambi manji batandise okwesunga abasambi banabwe. Nadala mu mpaka zino ez'ekikopo kya club empanguzi ku lukalala. Kubanga olwaleero timu ya Juventus egenda kwelanga ekyaza club ya Chelsea mu mpaka ez'ekikopo kya club empanguzi ku lukalala Bulaya. Club ya Chelsea timu ya maanyi ate nga ne Juventus nayo timu ya maanyi. Naye nga nno timu ya Juventus bwe betunka ne timu ya Chelsea walina okubawo obugomero nsonga. Chelsea bwe bagikuba omupiira onako olwaleero kitegeeza nti ekibinja eyinza okukisigala mu bulungi kubanga Juventus bwe banga emukubye yeberongoseza emikisa gyayo gy'okwelanga eyita mu kibinja okusobola okugenda mu mpaka ez'okuluzanya olutako. Jjukira nti ekibinja kino mulino kya Iran mwemuli Shakhtar Donetsk ekyayimiridde obulungi mu mpaka zino ate kogatta ne Juventus wamu ne ttiimu ya Chelsea. Kale nno nga Chelsea bwe bagikuba omupiira olwaleero ate ttiimu ya Shakhtar Donetsk n'ekuba no Jairand. Shakhtar ejja kuba eyisem ate nga ttiimu ya Juventus yeetaaga bwetaazi kabonero ku mupiira gwe basembayo nga batunka ne Shakhtar Donetsk esobole okugenda ku luzannya nate oluddako. Kye tusuubira nti ekisobola bulungi okubeera ng'ekikola Juventus. Kale lero Matteo Rubato alina okubeera ng'akola ekisoboka kyonna okulaba ng'akyusa omutindo gwa ttiimu eno ya Chelsea. Chelsea esobole okubeera ng'esamba omupiira omulungi kubanga ekimu ku bizibu bya Chelsea nti enkwatagana wakati wano baina abasambi abalungi na ye abasambi bano balemeddwa okubeera nga bakwatagana bulungi naddala ng'ekitole. Teamwork kyekikulu nnyo mu ttiimu ya Chelsea. Turi Essien, Drogba, Lampard, Terry babadde balina ekintu kye bazimba mu ttiimu ya Chelsea nga Chelsea yo kennyini esobola okwekubiriza n'eddengulu. Naye kakati Chelsea kasabatandika ogiteebateebamu etandika okuba nti egweri n'etandika okubeera nga eyaziirana omutindo gwayo ne gugiggwako kukakana tugenda okutunulira nga tulaba nga bagikuba omupiira ekintu kye ndowooza nti si kirungi. Kakati nga bagenda okutunka ne ttiimu ya Juventus. Juventus ekimu ku bisinga okugibeeza ettiimu enzibu nti erina abateebi bano ba Nicolas Bentina, ba Paul Pogba, bavubuka bato ate nga bazibu nnyo kamala ate nga badde mu Premier League eya Bungereza. Kale n'ekyo kibayinza okutandikira okutandika okuwa obuzibu ennyo club ya Chelsea naddala wakati mu kaweefube okulaba nga Chelsea enoonya okulaba nti eyitamu okwesoga oluzannya olutako. Naye nga mmanyi bulungi nnyo nti Roberto Di Matteo n'abasajja be baagala okulaba nti nno benywereza nate ku ntiko y'ekibinja kino singa babeera bakubye ttiimu ya Juventus mu gurupu E kubanga fena fena tukimanyi nti Chelsea bwe beewangudde omupiira ogwo kitegeeza nti nno eba yenkana bulungi nnyo ne ttiimu ya Shakhtar Donetsk obonero. Naye olw'okuba ekibinja kyabwe kirina kompetishoni y'amaanyi kakati buli mupiira gwe bakubba omuntu ku gina ebiri egisembayo gumuviirako n'obutayita mu kibinja. Juventus Stadium yewali omupiira guno e Torino Refri Cesar Kacheke yagenda okulamula omupiira guno naye nga ttiimu ya Juventus erese Gianluigi Buffon mu gol Mubiri, Andrea Bazagli, Bonucci ne Chiellini. Jukira abayitale bano bagunja wate system endala etannajja mu Uganda namwe gye mutannategeera nnyo ngeri gye etambula mu eyaba defender basatu abawutanyi abawerera kumpi bataano ateera kugatta n'abateebi babiri. Lwaki bakikola bwe batyo nti olw'okuba Chelsea erina midfield enzigumivu obulungi kakati oba olina okuba ng'oyongeramuko omuntu mu makati ate n'otakendeeza ku bateebi bo osobole okubeera ng'oteeba ate nga amakati go nago malungi okamala nga tegayitibwa yitibwa mu y'ensonga lwaki olaba nti basambisa oluusi bataano defense nibateekamu basatu kubanga wabaawo omuntu omu asobola okugatta wakati w'amakati ne defense ye Stephane Chastain omuvubuka w'enzaalo ya Switzerland ate kuliko Marquisio Pirlo, Vidal ne Insla Mauricio bebali makati ga Juventus songa ate Quagliarella n'omuvubuka gwe bayita Giovinco bajja kulembera olugobo olutebi. Juventus yakola done ttiimu ya Fiore ya Lazio 0-0 ku weekend ate nga afuna mukone ku buvune obw'abasambi abamu nga Marko Vucinic ate Rampozi kogatta ne Paolo Di Segli bonna balwadde naye nga Andrea Pirlo akomyewo bulungi nnyo okulaba ng'akyusa omutindo kitegeeza Paul Pogba agenda kuddayo katebe gy'aba afubutuka okujja okutebera ttiimu ey'abanafu abaki aba Juventus ate nga jjukira bulungi nti Nicolas Bentina naye bw'atyo ajja kuddayoko katebe kubanga Giovinco ono alabika nga wakuwebwa ennamba ku ttiimu eno y'olunaku olwaleero. Chelsea erese Peter Cech mu goal, goalkeeper atannalaga bulungi mutindo season eno. Ivanovic mu biri, Ashley Cole mu satu, Gary Cahill ne David Luiz mu center back. Abavubuka wano partnership ya bombi kubuliddwa akaani akulembera mu kulagira ekisenge n'okukitunuuliza wa gye kirina okubeera. Mikel Obi, Ramirez Santos, Dunis Mento, Mata Juan, Oscar Ko ne Eden Hazard bebo kugoberera Fernando Torres mu kunoonya e goal. Naye nga jjukira nti omupiira
ogokuberanga ogwasembe wakati wa Chelsea ne timu ya Juventus gwagwa maliligoza ali 2-2 jukinati Juventus yasoko kubera Chelsea yasoko kubera ngeteba Juventus ne bavema biganeje bayunga atera mpozi no gwasemba yo TV ni mu 2009 match nga 10 era mu Champions League timu ya Juventus yagwa draw ne timu ya Chelsea egozi 2-2 kali no chindo uzanti no mpira guno ugena kubera jimu kweje mipira emizibu zibu Oscar evi Oscar Mboaba Santos mbuko ibambi agezeza konyo okubera nga akyusa nnyo nadala face ya timu ya Chelsea kyendoza nti no kisobola okubera nga kikolera nnyo Chelsea makati yao naye nga nze kulange manyi nti omupiira guno gyejimu ku mpiira emizibu ennyo nate wakati wa timu ya Chelsea wanga tukimanyi nti Premier League ono tabadde mulungi nnyo Chelsea fomu ye yako okuva lwe yafuna ekiyongobero ky'okuwaamu abasajja ba timu ya Manchester United kale no manyi nti ompira ugena kubera mpira muzibu nyo eri abasajja ba timu ya Chelsea wakati nate onakora lero Juventus 1-0 ngekuba timu ya Chelsea oba 0-0 draw nenga okusinga ebitundu ebisinga obunyi ndoza nti Juventus esobola kuba abasajja ba Chelsea gole mu ku 0 oba draw Mwebale kulaba NBS TV wano ku lunch time sports update atino kusindika message ku 0782151553 tupenga sulo kubera ngatunyamu nabana kuba masimu jebuja nate mbeyanza Mu Champions League yo Manchester United yakuchalira abasajja ba Galatasaray. Manchester United jukira nti yaita mundo okwesogoza nyo dako naye nga tena kulembera kibinja. Tukimanyi bulungi nti Manchester yafunye muko ku kiyongobera abasajja bano ekisite bwe baba kubyo mpira ku weekend. Naye nga ekikyaze lwaki nti ekimu ku byo kyekyokuba nti no defense ya Manchester United yenu si nnungi. Ate bwe tunulira abasajja bwe batute mu gwanga ya Ibanafe aba Turkey. Mulimu Phil Jones, Wotton, Butina, Rafael mu defense. Anderson, Carrick, Fletcher mu makati. Ashley Young, Welbeck ne Chikalito mu system ya 4-3-3. Kakati kitegeza nti timu eno Ferguson jalese eringe yokubiri ku timu ya Manchester United. Obulyawo kati mwecho nga Manchester egezaako kulaba nga yetegekera weekend. Kumanga Manchester kati erabikanga yakitegedde nti signal za zeti ekikopo kya Premier League oyinza okukifiibwa. Kati lwokuba mu Champions League yaise muda. Kakati eyagala kutunuliza bano bavubuka singa basobola okujja dwe Galatasaray Manchester ne wangula ku Trafford ogusembayo ne kulembera ekibinja ekyo kyekisinga obukulu. Naye nga abasajja bano abatiimu ya Galatasaray balina abasambi abalungi nga Muserera goalkeeper wa timu y'eggwanga lya Uruguay balina Emmanuel Buwe mumanyi yava mu Arsenal mu Ivory Coast Balta Nicole ne Chris yava mu Olympique Lyon Antitop yava mu Real Madrid Philip Melo yava mu timu ya Fiorentina Inan bebali makati ate Brut Yilmaz ne Amrabat abasajja bataki abo balina ekintu kyabwe kyebasama ne ku national team nani mulwadde ne Menja Vidic nabo balwadde Ferguson kati akikakasiza nti Phil Jones ya agenda okubiranga asamba kusaidi yeyo wali mu makati gechisenge cha team yabanafa bachi yabanafa ba Manchester United nenga tukimanya nti Manchester United yasembye kutuka ne Galatasaray wali ku Trafford Manchester yasita nanyo kuangula Galatasaray goal yali mu ku 0 ompira ogwali ogwokufa nokuona so ompira gona kulalero Manchester United temwe unyanga baba kubyo ompira e goals 2 kwemu abasajja bana aba team yabanafa ba Galatasaray kubanga Galatasaray gabanya kawowo ate kikacha abasambi bemule se Anderson kali kifurecha fecha mpozi yainzo kuteka mko kastiri wakati yao defense Jones Wotton Butina okuuziza Brut Yilmaz ne Amrabat Antitop nga naye abegaseka omubwongo sisubira nti no Manchester United yesobola kubako n'enkyuka kyuka eyamanyi lyao yainzo kweranga ekyusa muko nadalange egenda okutunka n'abasajja bana ba team emanyiddwa obulungi nga eyabana fe nabagenda okutunka ne team ya Galatasaray. Manyi nti Galatasaray ijja kuba abasajja ba Manchester United goals 2-0 oba M0 mu mpaka zino ez'ekikopo ekya club empanguzi ku lukalu olwa Bulaaya. Nga ngenda ko masimu njagala okutegeeza nti njja kutunulira muko katini kugumu ku mpira egikyasinze obuzibu olwaleero ogwa Valencia ne team ya Bayern Munich. Sijja kugutwalako bbanga ddene naye manyi nti Valencia team ya amaanyi ate empozi ne Bayern Munich. Ndoza mu fixture y'olunaku olwaleero obaolyawo gwe gumu ku mpira ogulimuko katini okugulubya gurubya waliwo abasambi abatagenda kusamba mpira guno kusaidia Bayern Munich siri wakuba nti tebagadde oba Bayern nti bawumuza nero wakuba nti balina obuvune bwotunulira engeri Bayern Munich gyebadde gyesamba nti buli webadde buli wezesamba waliwo abasambi abadde bagivaako olwobuvune kakati abasambi abamu bagivaako ate etandika okukakana n'okusa omutindo gwayo
nga timu ya Bayani. Bayani yatuka ku final yomwaka ogwedde mu mbeera eriwa. Nti abasambi baayo batuuka ku second round oba knockout stage ne batandika okwekkiririzaamu nti buli kimu bakisobolera ensonga lwaki olaba nti bawanyo ttiimu ez'enjawulo obuzibu. Dairoten Bayani nga ogimanyi baagala okulaba nti bava ku draw gye baakola ne ttiimu ya Nuremberg 2-2 nateeka akati basobole okubeera nga bakyusa ebintu bino okulaba nti bakyusa omupiira. Naye nga ku Mestalla Valencia si ttiimu nyangu e Spain yawo era tukimanyi bulungi nti muzimu ku ttiimu Valencia zesinkanye naddala ng'ezo ziri yo Madrid zaani. Valencia jukira nti weyali etandika sizoni ya kuba basajja ba Real Madrid ku Estadio de Mestalla era manyi bulungi nti Howard Webb agenda okulamula omupiira guno ajja kwongera okubeera ng'akikkaatiriza n'okukitunuliramu. System ya Valencia gyesamba yemu ku system ekyasinze okubeera enziwe ennyo nti esamba system ya 4-2-3-1 ate nga ne Bayern Munich ye system yemu gye buvuddeko emabega gyebadde esamba 4-2-3-1 kakati kisinzira buli omu kikyasobola okukola mu individual basis nti goalkeeper Alves ne Neuer wa Bayern Munich awulaba nti waliwo ka balance ate Pereira ne Alaba Pereira ali mu biri Alaba ali mu left back ya timu ya banafe aba Bayern naye nga Pereira ali mu timu ya Valencia mu Portugal waliwo Sissoko ali mu left back ya Valencia Adi Rami ne Ricardo Costa mu center back Vieira ne Costa bali makati mukinya ate Figuli Jonas ne Guardado Andreas bakugoberera Roberto Soldado mukunonya goal kakati ate Bayani Manuel Neuer ya mu goal Philip Lahm mu biri mu satu David Alaba Batsuba ne Oliver Dante bebali mu kisenge eno partnership ya bagizimbye bakumanti Gustavo ne Schweinsteiger balabikanga tebanna koma okufomu yabwe gye bali koma kogwede okuyamba okuwa defense cover mu makati Shakir Zadan Mula ne Ribare bakugezako kuyamba ku Claudio Pizarro mukunonya goal za team ya banafa ba Bayern Munich manyinti ndo kusinzira ku team eyo ja Pinks ja sobodo kwera nga aleta kusajja Bayern Munich nga bagenze Valencia Bayern yesobolo kujayo goals 3-0 oba 2-1 ngekuba basajja ba team ya